Mama wagula vito olinga enchima. Banange. Zawalwo wesituka. Tumulabanga mungamba mbo yo mwana avumawe mulakola chi ne waliwe bigambo bya stasobola isa mukamwaka. You know abantu abasinga mwe mumalamu abantu amani. Nze chemmanyi government eri mu buyinza etwalibwa abantu era waliwo ekirindi ky'abantu ekijiri emabega k'ebyenyalemu kyabali mu enyalemu erina abantu bayo basupporters n'abagikirizaamu n'abawanda ng'oyogedde ku enyalemu era abagikuumidde mu buyinza nti ne nnuupu nayo erina abagiri emabega nti ne weriba egenze mu buyinza eriyo abali babagamba nti ffe twagireeta eriyo era abagikiririzaamu era eriyo kale all in all katugambe nti gavumenti be bantu neweebanga eno gavumenti gye twagala okuteeka mu buyinza nga yeekeera ku makya n'etyoboola abazadde olw'okuba omuntu ayogeddeko nti akutte obusawo bwa seminti abututte ewantu ti akutte omusenyu agututte ewantu n'ojjayo maama wa munno atalina musango oluusi ali innocent nga talina kyamanyi n'omuyita enkima obwo bukulembeze mbasibutegeera that is why twagala change naye ate uganda telibaamu change okujjako nga ffeffe ennyini tufunye empisa okujjako ffeffe ennyini nga tusobola okuwa abantu ebitiibwa oba abakulembeze ebitiibwa change telibaawo mu uganda genda kuwa ekizampu emu nali e Saudi Arabia sina Saudi Arabia yokana wano manager nangamba ofaana n'enkima nga yatwala store namba restaurant namba manager mukulu yayita nze omukozi enkima nga nva mu Uganda nva mu Africa sina maanyi alina mayinja mangi nnyo afuna sente nyingi nnyo nga nze nfuna nnusu lwenda gy'emitwalo kyenda manager yampita enkima ne bamutaminatingirawo ne bamugoba zeze ensi ezikuze nga tuvudde mu byokubeera nga tugamba mbu zino ensi ziyina enguudo ennungi balina obulamu obulungi ensi ziyina empisa eno yita buyisi muntu nkima kisobola okusibya emyaka kumi n'obulango bwonna oba fayini ya bukadde kumi ng'okiyise buyisi muntu kati ffe abafirika iforede ffeffe nyininyini tweyisizaamu amaaso abeeru batuwadde respect omwana asobola okuyita enkima n'onyiiga naye ate gwe toswala kukiyita mufirika munno nti eno nkima so we tuba nga tulwanirira obuyinza ng'ate obuyinza bwe tulwanirira bwebwa abantu baganda baffe okubeera nga bayita bannaabwe enkima nonti only that nti akuyisa enkima wabula maama maama n'okwata maama wa munno n'oyogera ebigambo mbu nkima ate nga gwe olukwata owuwo ojja nnyiiga oba we bakwata sayidi yeeri gy'owagira era ogenda nnyiiga owulire bubi nnyo that is why abantu tebakyata katonda omuntu asobola okuvuma nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama n'avuma ne allah naye nga musiraamu lwakwogera ku bobi waini nti tagenda kufuga that's why mukyabonnabonna nnyo ne katonda akyasibya emikisa gyammwe ne katonda mwamuvaako mwamwerabira muli ku byensi bali tuthiruuna al hayata dduniya olinawaayo obulamu bwe ku lw'omuntu omuntu asobola okulya sente n'akyuka neerabira ne katonda we nawaayo obulamu bwe ku bw'omuntu n'avuma maama w'omulala ngutwagala kyenji zekyovala bannabivaamu ne mbagamba nze ebyobufuzi nedda kiswaza kiswaza era kimaliramu ddala amaanyi okukeera ku makya n'obeera nga okwata maama wa munno n'omuteeka mu imeji y'enkima n'omuyita enkima kyova olaba uganda teribaamu kyenji uganda temuli kyenji ate tetulifuna kyenji according ku bino eno bye tulabako okwata otya maama wa munno n'omuyita enkima mukazi munaku musankazi otalina kyamanyi abakazi basiiba bazaala ababbi babatte nti olw'okuba nazadde omubbi kati maama wa gulavita yetta obatta omwana we mulekere omuvuma enkima kale gwe wenna wenna eyandiyagadde ebyawakakolagana ne kalimu furniture and electronics balina ebitanda ebirungi sideboard ennungi odrops ennungi ebyamasanyalaze byonna byonna babirina bya munju pacolators buli kimu kalimu furniture and electronics bakola delivery
batundira ku discount nti ekitanda we kiba kya mitwalo kinana bo bagenda kikuguza nsanvu oba secho nkaga mwetano posta iyo berango okupake namba kwe bali ku WhatsApp Kalimu Furniture and Electronics bebe sigika.